Muna Uganda amanya zero bi. Ngenda kubasa politics tusoke tumuteke mabali. Nebino bya kutasa bulamu. Big size bebe kurumana oli musajja wa kabinyo. Undazeko loboy. Undazento oli muzadde atolumirirwa muna Uganda. Ebyo kunyizgo bitadde mabali politics omutadde mabali. No sala wota sobulam. Gwena aliye ulabanga kanu ka posti mbukatono. Necha amanyi nyo. No mtu abadde tamanyi kati atege denti sami mulwadde. Abantu abalala muna atusonyi okubesibwa ko ngate mutwagala. Mwana guno mwezi mulamba. Katira mulinda kutuke munyige RIP. Mujje kumazika gemu speech nti abadde musajja mulwanizi wa dembe wa gwanga. Abadde musajja mulungi. Kino kibagamba nti owa bantu agoyingiwa. Abantu bagoyingiwa. Bebe kulu abanga avuddeyo nakubagiza oba nanakuwala naweleza obubaka obunakuwala eri Samoni. Bebe kulu musajja nyo. Kubanga Samu aine time yatuukira nga avuma bebe kulu nyo. Nulaba bebe kulu avuddeyo nakola post ku peji ye. Bami nganaga nti omwana ono mulwadde ebyaddala. Nga bato basinga mulowooza asaaga, mulowooza Samu ayagala kulya buli ssente, mwenna ab'ekibiina kya Nuupu. Ab'ekibiina kya Nuupu mwenna ebikongo ebikulu mu Nuupu, mwakavaayo emirundi emeka ne mukola post. Oba ne mutandika n'okuyisa akabbo akasondera Samu ssente okusobola okumujjanjaba. Mwasonzeewo mmeka okuva mu kibiina kya Nuupu, omusajja ky'abadde ayogerera era ky'afiirira. Ono mwana afiirira kibiina kya Nuupu ono Samu. Yenna eyamuwa obutwa, yamuwa ku lwa Nuupu olw'okuwagira ki Saidi evuganya gavumenti. Omukulu ono Samu. Naye Samu aludde kati omwezi mulamba n'okusoba. Bagamba mulwadde. Posti zijja eziragira ddala nti Samu mulwadde. Naye tiri bantu n'omu abava mu kibiina kya Nuupu abapostinze Samu. Bebe kulu wuyo avuddeyo n'abasoomooza. Bebe kulu abasoomoozezza nnyo kubanga bebe kulu musajja ategeera nze mumanyi. Singa bebe kulu akwata ssente ku tayimu eno n'aziweereza Samu. Samu agobe ssente ezivudde wa bebe kulu. Azigaane oba azikkiriza okusinziira ku mbeera Samu mwali. Singa bebe kulu akunganya ssente okuva yonna gye zivudde oba wasalimu sale oba wajjeni muhoozi oba waani ne babuuza Samu nti Samu ssente weeziri wano tuziteeke ludda wasobole okutuukako zikujjanjabe. Samu asobola okugaana ssente ezivudde emikono gya bebe kulu ku bebe kulu ku posti gy'akoze ng'abalala bonna tebannakola posti nga ne munne wa Samu naye wuuyo avuddeyo n'ayogera bwe bati abaana be bakiwuka ne mubavaayo ne mubavuma ne mubalangira obunnanfuusi ne mubalangira mu kulya mu nsi yaabwe olukwe naye nga mu nnaku ne mu bizibu temwababeererawo nga temwababeererawo bwe bati abaana be bakiwuka. Kati Samu yeetaaga ssente tewannabaawo na bannuupu bonna basolooza wadde miliyoni emu oba miliyoni kumi ne muziraga nti ziizino naye obungi buganye naye tutandise okusonda ssente ez'okujjanjaba Samu ekanya. Bebe kulu abasoomoozezza nnyo kusinziira ku posti ya bebe kulu eno. Bebe kulu abasoomoozezza nnyo bannyabo ne bassebo. Mujja kuyombera mujja kuvuma naye nze w'ovumira kindaga amagezi g'amatono wenkublokingira ne nkudiriitinga kubanga kino eno ensonga yakutaasa Samu bulamu. Wabanga bebe kulu afudyo naakola posti eyo. Bebe kulu nze mumanyi tagenda kusemba nakyo. Bebe kulu agenda kusonda ssente okuziweereza Samu. Nga gwalaba vidiyo eno Samu bwe bamuweereza ssente okuva wa bebe kulu mikono gya bebe kulu nga zigenda muyambako okumujjanjaba asobole okutaasa obulamu. Gw'olowooza Samu agenda kugaana ssente ezo oba agenda zikkiriza? Bw'oba nga gwe Samu ng'olaba vidiyo eno tugeze bugezi tula mu bigere bya Samu kati sawa zino wali yeetaaga ssente okujjanjabwa. Yeetaaga ssente wadde nawuliddeko ka vidiyo yaka odi yakamugagamba ssente sizeetaaga muzireke. Naye singa ssente ziva kati wa bebe kulu ku kyabakoledde Samu ssente azigaane oba zikkirize? Tubeererengawo banna abantu bano mu bulamu tulume balinda nga bafudde tugende ku ntaana tuweyo amagobo ga ssente nyingi tulage tulumiddwa nnyo naye nga mu bulamu omusajja yalaajana nga tewali n'omwa mulumirirwako bonna balowooza katemba wa social media ono Samu okutwa bwe baamuwa n'ekirwadde ekita Samu kijja lwa byabufuzi. Abanyiga bunyigi ne muli bantu babi nnyo. Samu kusabira Mukama akususe akuwonye.